Katuvudde tukiridde njagala okwebaza mwe nawena wagenda maaso mutugoberera. Thank you so much for always subscribing and liking and sharing and commenting. Begwagwe mundu ogusose, just go down here and subscribe if it's your second time. Like, comment and share. And I want to appreciate everyone that watches us every single day. Take our videos, you know, people from United Kingdom, people from United Arab Emirates, people from UAE. Yes, I've said that. People from Sweden, people from America. Thank you very much. I can't appreciate enough, but thank you so very much for the support that you give us. You can only hit us on our WhatsApp numbers, that is 0755 31 17 31, and we'll be able to reply to you, respond to your calls and respond to your issues only on that WhatsApp number. Nenga tuvude katugende kondoze omukulu amanyidwa nga Jamaal Wassaw. Jamaal Wassaw no for a very long time abaddewo era nga abadde supporting the music industry no for a very long time era nga stands out as one of the best artists between mu ggwanga lya Uganda wano era nga lwakwata kubeerabeerawo because he's a married man ate ebintu bye music gwayimbe nnyo tolya nnyo kwapiringa eri bana Uganda yatuuka ne yeezuula n'agamba music wange apiringanya eri abantu b'ebweru. So I'm going to be going up there doing so many concerts and then flowing back to the country just to be with my family. Era y'omu ku abo abayimbi be nasinganga okulaba ennyo emabega back then, way back nga tuli wali ku gye twayitanga jam session awo ku National Theatre, and I don't know why it disappeared, but I think it's because of COVID. Yabeerangawo buli lunaku lwa Monday nga Jamaal ayimba obuyimba obungi. Akayimba akamu ke yasinga okunyimbira ke k'abakyala bazira, and we always play this song nga tuli mu biseera by'okujjukira bamaama ddala ku lunaku lwa bamaama, when we appreciate them nti abakyala bazira kubanga be basinga okukola kyokugumira ebisinga. Women, we go through a lot of suffering, a lot of beatings, a lot of persecution, but trust me, ladies go through a lot, you know, nga betisa olubuto olwomya ezimwenda and so many. So that's why I want to appreciate my mother, mama wange, nkwagala nnyo. I love you so much. Thank you so much for bringing up a very handsome guy like me. My grandmother, love you so much. And to all the beautiful ladies out there that you're watching our show, thank you so much for loving this show. Thank you so much for loving the king himself. Thank you so much for showing massive love unto us. That's Surah Barika. But Wednesday, I have to talk about the ladies. I have to give them a thumbs up. I have to, you know, to just blow bonga on you. So, anyways, Jamaal namugudeko ne mugamba ngubuze, what is really going on? Jamaal came out, you know, authoritatively to express himself about Yekokola eziri mbayimbi, empisa embi eziri mbayimbi, obutayagaliza efutwa neddogo. You know, he came out to tell me, you know what, Smith, abayimbi banji tebayagaliza. They don't want to see you grow. They don't want to. They just don't want to see you prosper. If they see you hit Netherlands, if they see you hit Sweden, if they see you hit Turkey, if they see you do concerts all over the world, bawulira bubi. Nashegede nyo bawulira bubi. They can't just come to ask you, ochikolo ocha, how have you made it to that level? All they can do is kwogerako bigambo bi, kwogerako eri ba promoter, you know, butakwagaliza and kukuba nkokola. Nemugamba, okay, I can understand every industry nezebweru zoyogerako zibamu enkokola zino. So tangamba, no, let me break it down for you. Nagamba nze katugolaba, first of all, setaga kubeera mu wuma, setaga kubeera mu Superstars Association, because I know my worth, and after me realizing my worth, I came out to only do my music the way I want it and then to hit up the international market. Nangamba, I target still the local market, but you know, you see, look at me, I look good and all that. So sigana mwogera bingi, but let me take you to Jamaal abeko byagamba about obulamu bwe nga bubadde era omukono wamuyita Jamaal Wassaw era nga musajja mufumbo ali happily married, abaana bote yabongeddeko saagadde nnyo ngira mu bya family, but let's go there then tunatu comment tugenda kwatulaba amawuli amala mangi. My name is One the King himself here on Celeb Jazz. Just do for me one thing, please, and please kindly do one thing, subscribe. Nosonyiwa abasoka bebanyonona naye omukwano gutagambika naye nga buli anjagala kandekawo nange nenkyusamu kati ebyomukwano ngenda mpola bla kirungi nnyo mwebale kubanga mutulaba tuli bulungi sebo mwe tuli tubadde tubuze mpola mpola covid naye yatubuza naye nga mwe tuli mpola mpola sebo covid yasooka kunsanga waffe Masaka naye yali tanaba kubeera, yali tebinaba kubeera kaali, so nensobola okudda Kampala, but ndiwe Masaka nsi lutya lwe Masaka luba lutya kozesa luzungu kuba mumbuuza mu luzungu esebo
Ansange Masaka nvayo nzire Kampala. Family eri Kampala teri Masaka. Bibadde nga bw'omanyi eggwanga lyonna ebintu bibadde si byangu. Naye twasobola okuba nga weetuli omanyi oba olimalimayo oluusi ebintu bitambula n'okuba nga waterekaterekayo akantu. So covid buli muntu alina engeri gye yamukwasaganyamu tekiba olaba tukyali Essebo nga bayita ba beggars anti ne covid nga tanajja olina okuddayo kwemabega already waaliwo okusabiriza naye nga kutono okusabiriza kasita abayimbi batandika okuyingira nnyo mu politics okusabiriza nako ne kujja kwaleeta embeera okuba okusabiriza obululu kola ki okusabiriza kwatandikira eyo naye nga covid weyajja okusabiriza okwo kiraga nti oba oli awo nawabanga si bayimbi abantu nga badde si muyimbi abasinga era baasaba kubanga olw'ensonga nti kino ekintu kyagwawo ekirwadde kino kyagwawo nga tekyebeereka abamu kyabakwata tebeetegese abaali batereseewo ku busente ne kibulya ne buggwawo so okusabiriza okwo kwaliwo naye lwakuba kale kwasukkamu naye nga kwaliwo kale balina okusaba abamu kuba munayo batojja kufa balina okusaba balina okugira naye nga muki eggulu buli muntu ayogera ggulu eyo naye ndooza mwami Saali ndooza nange nzijje kubanga buli muntu ayogera ggulu tebandabyeko eggulu nange nina gye nali eyo nga binkwatidde eyo ebyange saasobola kgenda naye ekirala nze saayagala nnyo okgendera mu kkulu siri muntu nnyo wakkulu ndooza mukimanyi kuva waba wekiba kisobose mashallah naye nze siri muntu nnyo wakkulu sijja kgendera mu gundi simanyi waliwo zino ze bayita zaani abantu bateekawo ebibiina awo sijja kgende associations zaali nnyingi nnyo so siri muntu wa bibiina bingi so owekitiibwa waliwo kachansi oba akakisa nange gyendi naye nze sijja kuba nti nzijira mu kkulu ezo nze siri muntu wa kkulu omuziki gwaffe first of all ne music amataringa music gobadde oyimba waliwo music wa kkulu kati ffe music waffe yayigiriza yaleeta obwenkanyi bw'abakyala mu ggwanga kubanga music alimu omulamwa mungi toyinza kgenda ne bakussa mu layini ziri zezimu kiba ekyo go kyogedde naye nze ndi nzekka nze siri wa bibiina ebyo ebibiina birimu abafere nabo bangi ebibiina nabyo birimu abafere nabo mulimu abeeyiya n'olaba oli nga yeetadde ku position gy'atalina kubeerako kati nze ndi muntu muyimbi nga nze siri wa bibiina kyekiva olaba sigenda mu bibiina ebyo ffa genda bugenzi ffa bayinza n'obutakuwa ate abamu kyemmanyi tebaafuna waliwo abataafuna to be honest waliwo abataafuna naye ng'ate bakulabisizza so ebintu ebyo nabyo bino byegendereza kati naye nga mwami Sale tukuwadde ekitiibwa ky'amaanyi webale kuyambako ku bayimbi baffe abamu babadde embeera nga mbi nnyo to be honest naffe tulina betumanyi nga bakyali bubi naye ffe tetwogerera abantu baba balifunye akadde okujja bali kujja ne bakubuuzaako wekitiibwa naye nga big up to yourself it's a massive thing to help okuyamba kintu kirungi esebo kubatawanya mu ngeri ki ogambye oliwe Masaka yogera olulimi olulungi olunsi mulimu entabaala olunsi ziba za mirundi ebiri wabawo okutabaala nga tebaagala waliwo okutabaala okulala ng'omuntu mukwatagana mulina enkolagana kati ze siri muntu wa kutabaala kusumbuwa busumbuyi bantu sometimes sitera nnyo kikozesa olunsi njagala nnyo music wange asigale nga amuvingira ku mulamwa
sebo so kwali ya brava ku TV akwelera musajja osenga kibadde chance yaggwawo tocha oli booked oba nina omuntu naye tuli basajja baisiramu so mashallah tomanya mashallah tomanya naye nga sofa nina omuntu ate tukyali steady embeera simbi naye nga ng'olabye eddiini ya muisiramu tomanya saawa zino embeera ya bunkenke nze ebisaanyizo ebyange nze mbyenoonyeza sigenda ku bisaanyizo bya TV njagala ali bw'ati ne bw'ati nze owange mmanyire eyo gwe njagala kijja connection we ziba ziri nnungi kiba kireeta atali muisiramu ane kugambye ndi muisiramu jagobera ku ddiini y'obuisiramu kifo kimotasobola kujja mukyala omusanzeewo bamu babasanga mubaala bamu matakisi abamu ekifo kitogamba nti muzaala sobola mukwanya gye batundira embizi sobola kujja mukyala we batundira mbizi abo babasitagafulla kiba kikyamu nnyo okumya otya okukuma omutindo gw'eddoboozi lyo okubeera nga ne ku ssaawa zino oyimba n'owulira eddoboozi mbayiwamu ati nze kati nze agamavoko nze nkola zowe lyange okitegeera n'ekirala nekipinga nga sikozesa nnyo bintu bitamiiza mwenge bikinze sinywa mwenge sikozesa nnyo bintu kati wobeerako original kale si mubi abantu banywamu kamu bubiri naye waliwo wekisukka oba okozeseza mungi gwonoona sukaali ayonoona eddoboozi waba muyitirifu wasukka ayonoona sukaali ayonoona ebirala bingi n'ekirala n'amasava amangi nago oluusi goonoona eddoboozi kitwala by the way kitwala obuvunaanyizibwa ababangi okwekuuma nga si kyangu nange waliwo oluusi welyatuukanga nga olaba naye ng'olina okwekipinga in shape so oba ng'oli eyo oli muyimbi olina okumakinga sure nti weefaako ddoboozi terijja kujja wali ku microphone fa obudde buno abayimbi bayina kye bayita bubblegum music ayimba oluyimba enkya ne lufaako naye ku music gwo n'omwana n'omuzukulu ali musangayo abayimbi abo bawa magezi okuyimba bubblegum music kisookera ku luyimba lwe wasookerako ndowooza kubanga naye oluusi abamu tobanenya kati abamu babawandiikira oba bakuwandiikira music kizibu nnyo okuyimba kisoboka naye kizibu nnyo okubeera n'oluyimba ne lubeerawo kati nga mubeera ne lubeerawo n'olufiiringa n'oluyimba emyaka mingi kubanga wewewandiikira ekintu kyonna kyewewandiikidde kikusigalamu nnyo okusinga kye bakuwandiikidde ekirala nti abantu abamu tebafaayo kugezaako kwewandiikira byabwe newe biba bibi oyinza okusooka ne bubblegum music naye woba ofaayo osobola okukyusaamu music n'aba nga atereera n'ekirala abantu bamanyira nnyo okupromotinga music buli lunaku n'oluleeta leero n'oleeta n'olulala enkya n'oleeta n'olulala ku lwokutaano n'oleeta n'olulala next week n'oleeta so music which means at least kola alubamu ebe ng'ewedde ogiterumu okusingawo no music yeetaaga obudde so abayimbi simanyi nze bakola bubblegum music byogedde naye woba olina bomanyi obagamba nga bateekamu ku kadde katini ezo ziba true story kubanga ebiseera ebisinga oba nkunyonyola ntya wali kuwekayo example ki kubanga naawe olaba oleese ekyo ekibuuzo osanga naawe ogugo gwamenyekako so engeri gy'owuliramu olaba music kankubuleko ekintu kimu music yeetaaga ng'oli honest music w'oba nga toli honest tosobola kuleeta kintu kirungi olina okwogera ekituufu ku mutima kyekivula abantu abamu atya okuwandiika ekituufu n'atamanya nti ffenna tuli bantu
oyinza okuba nga bakumenya mutima mu mbeera endala naye era sitiru nga bagumenya. So mwebaza si kumpa buwizi yiti kubanga omenyekanga nga bukyali n'otamenyekanga buyise. N'ekirala buli ekintu ekituuka mu bulamu bw'omuntu eba nakyo kitwale nga essomo. Buli ssomo ate ebyo byonna teri muntu ali awo, teri muntu sisuubira nti ssaawa zino era oba gy'oli nga tebannakumenya mutima weerinde bweriizi. Otherwise soon you will find out soon or later. But embeera yaffe gye tubeeramu ey'ekidongo gye tutambulira eyo emitima gye gisinga okumenyekera, awo wo giri kwala